Bannayuganda bana basitudde olwaleero okwolekera ekibuga Monaco ekya Bufalansa okwetaba mu mpaka eza Monaco Diamond League ezigenda okubeerawo sabbiiti ejja nga 14 omwezi guno. Abaddusi bano ye Joshua Cheptegei, Halima Nakai, Winnie Nannyondo ne Steven Kisa. Joshua Cheptegei ne Steven Kisa bagenda kuvuganya mu mbiri za mita 15 ng'ate Halima Nakai ne Winnie Nannyondo bagenda kuvuganyiza mu mbiri za mita 8. Bano basitudde akawungezi ka leero okwolekera ekibuga Nairobi mu nnyonyi ya Uganda eya Uganda Airlines gye bagenda okufunira ennyonyi endala eneebatuuse Monaco. Bano basiibuddwa minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni olunaku olw'eggulu mu State House e Nakasero, era yabasasulidde byonna ebibadde byetaagisa okugenda okwetaba mu mpaka zino. Empaka zino zigenda kubeera mu kisaawe ekya St. Louis Stadium, era abaddusi bannakinku ku mutendera gw'ensi yonna abasoba mu 5000 be bayitiddwa okuzeetabamu. Emisinde gino gigendereddwamu okujjukira okutandikibwawo kw'ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emisinde mu nsi yonna ekya World Athletics nga kiva mu kibaddewo ekya International Association of Athletics Federations. Ebyo ng'obitadde ku bbali, empaka za UEFA Champions League zigenda kuddamu ekiro kya leero n'emipiira 2